Abantu batano balumiziddwa byansusso takisi mwe babadde batambulira bwe wabye n'etomera loole ebadde esimbye ku mabbali g'ekkubo. Akabenje kano kagudde ndi bulungi okuliraana ekibuga eky'Emityana. Entambula esanyaladde ku luguudo lw'Emityana takisi bw'etomedde loole n'eziba oluguudo okumala akabanga. Akabenje kano kagudde ndi bulungi okumpi n'ekibuga Mityana ng'abatuuze bagamba nti ekifo kino kafuuse kattiro olw'obubenje obungi obugwawo. Okulengera ng'emitomera ginaayo emabega kati bwe maze jutomera abantu ne babayiika nnyo mu luguudo kati netandikosika yabadde wansi emipiira nga bw'avaayo netusika n'alemerayo paka bw'avuddeyo tugenza okuddamu okusika wano maaso nga ne waliwo abulidde mu mito wansi. Akabenje kano kivudde ku ddereeva avugisa ekimama. Ddereeva ono mu kuvugisa ekimama kwe kuva eri n'atomera emmotoka eno yapaakinga edda ng'eri wano mubadde mu ddagala ez'ebirime ey'abantu naye tutaakiriza abantu bagenze bafunyeeko obuvune butono. Abantu bataano balumiziddwa byansusso era ne batuusibwa mu ddoola lya gavumenti Emityana okufuna obujjanjabi. Okusinziira ku badduukirize, takisi ekoze akabenje ebadde eva Kampala ng'edda Mubende era bw'etuuse ndi bulungi n'eva ku luguudo n'etomera loole ebadde esimbye ku mabbali g'ekkubo. Kamunye yetomedde ginaayo etomedde eno yo yafudde kati n'epaakinga ebbali nga bw'ogiraba takisi yegitomedde emabe. Poliisi etuuse ng'eyambibwako abatuuze ne bapangulula ebintu mu takisi eno ne babitiika ku fuuso wabula ng'ekyewuunyisiza abantu kwe kuba nti ebintu ebibadde mu takisi omuli n'abasaabaze kyenkana bijjuza fuuso eno. Abasirikale ababaddewo baganye okubaako ne kye boogera naye nga bakola butaweera okutereeza entambula y'ebidduka. Omusasi waffe era atuuseko ku ddwaliro Emityana nga bakoseddwa bali mu kuweebwa bujjanjabi nga waliwo n'omu ayongeddwayo mu ddwaliro Mulago ng'embeera y'embi. Mpidde kintu kuba nze nkudde muutegeera nkudde muutegeera mu kikuba munyuma nfunyeemu n'enjale ku liiso ne ku mukono. Ebyo nga biri bityo abatuuze ku kyalo Buyasi mu ggombolola y'e Najjembe baguddemu ekyekango omuti bwe gukubye omusalamala n'afiirawo. Naye babadde basala omuti guno omwana omuti ne gumutuulira era n'afa bwakyo. Ekisinza okwenyamiza abantu kwe kusanga nga banne babadde asala nabo omuti badduse dda. Mbabuuza nti mulamu tyafudde. Bazzewo ne bakubuulira. Nomala bagenda. Tugende tugule eyatema. Tubiraabe Nakibizzi. Afudde ye Sande Ssenkubuge ng'agambibwa okuba omutuuze w'e Champisi mu disitulikiti ey'Emukono. Wabaddewo okukubagana empawa ku kisa omuntu ono nga poliisi esoose kulowooza nti banne be bamuse kyokka bamanya eby'emiti ne bagikakasa nti muti gwennyini gwe gukomyewo ne gumukuba. Tutwala omulambo mu ddwaliro ekawolo akole postmortem tuzuule kiki ddala ekyamuse kyetuliko kati. Ssentebe w'ekyalo John Lubega annyonnyodde ku ngeri gye bafunyeemu amawulire ag'okufa kw'omusajja ono. Naye ka tugende tutegeeze tugire ku bannaffe tugende tugule airtime n'embalina nga bagende bagule airtime sizeeyogira ki kubalabako. Poliisi etuuse n'ejjawo omulambo n'ekutwala mu ggwanika ly'eddwaliro e Kawolo abasawo ne bagwekebejja n'oluvannyuma ne baguwa ab'enganda okugenda mu maaso n'enteekateeka z'okuziika. Mukasa Kivumbi ne Lukakajiri bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.